Kansuubire abantu bangi abayita mu mbeera eno olw'okubeera nga wagenda mu kukola mu nnyumba emu naye ne bakuzunza ne bakutwala ne mu nnyumba endala. N'okolera maama, n'okolera taata, n'okolera jjajja, n'okolera ssenga, n'okolera abaana baabwe. So embeera eno si mmwe abagiyitamu. Wuliriza omukyala ono embeera eno naye agiyitamu. Waliyo bannange n'ensonga endala esinga abo bagikozesa nnyo naddala nga waakajja bambi tuba tujja tetumanyi nange kamwa koogera najja era simanyi naye olw'obwongo obumu kale ebimu ne bijja nagamba kola oti nomugamba nedda sigenda kukikola oba okitegeera nolaba nga naye akivuddeko nogamba kitegeeza weŋŋaana ekintu mukiwuliriza oba okitegeera. Kati nze bali banzima nga nsiimula sinki ne mbagamba sisiimuula nze sirinnya waggulu kuta emmotoka ne mbagamba nedda maama nze sooza mmotoka era sizooza oba okitegeera. Naye kasita era singa nakkiriza singa nzooza paka nakati. Ate nno mu bukambwe buli wajjabako akaddugala aba akukoowoola. Naye ekirala nga twakajja batukozesa nnyo mu nnyumba n'akutwala ewa maama we n'akutwala ewa muganda we n'akutwala wa yonna n'okola. Naye mu mateeka ku contract buli muntu olina okukola mu nnyumba egya mu nnyumba emu. Kino kye mbagambye nti tulina okuyimirira ku magulu gaffe. Mukama wo akugamba nti omaliriza emirimu nkutwala wa gundi n'otuukayo ne bakuwa emirimu w'oba ng'osobola okugikola ng'owulira osobola mugambe nti njagala ssente mugambe nti njagala ssente sajja kukolera weebale. Bwebaba nga tebalina ssente bagambe mwekolere emirimu gyammwe nze najja kukola mu nnyumba egya mu nnyumba emu era bw'oba nga tosobola mirimu mugambe nedda maama nze sisobola kukola mu nnyumba bbiri najja kukola mu nnyumba emu oba ontwala wano nawali sijja kusobola nzizaayo ofiisi bantwale ewalala. Bannange tajja kulemerako tajja kusibamu muguwa tajja kusibamu muguwa. Nze mukama wange yantwala ewa muganda we mba naakatuuka saana kubugumya kifo aŋŋamba Amina nkololeraako engoye zange ntono nnyo ne ntandika okutolotooma mu Luganda naye nga soogera ne bandaba nga nkyusizza ffeesi. Ekyo yangamba bireke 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 oli n'asooka n'aŋŋamba nti ssebo oyagala ssente ne mbagamba nti ye njagala ssente mukama wange n'alyoka aŋŋamba era muganda wange munyiivu obikoze bitya ne mmugamba lwaki teyeegololera ngoye ze lwaki teyeegololera ngoye ze n'azitereka ezo zonna empitirivu waba era nga talina ssente zegamukoze nemugamba oba talina ssente yeekolera emirimu gye ffe tujja kukola mu nnyumba eyo essente zompa za nnyumba emu wabula si za nnyumba bbiri. Sajja kukolera maama sajja kukolera simanyi sister simanyi brother simanyi ani nakola mu nnyumba egya mu nnyumba bannange tuyige okwogera tuyimire ku magulu gaffe ago abiri tujja kunyumirwa ekyeyo. Abawalabu si babi naye lwakubatya bannange bantu nga ffe ate bajja nga bw'okiwulira. Omukuba oluba olwo nze wange namukuba oluba lumu n'adduka yakomawo oluvannyuma ng'obusungu bumpeddeko hmm? Luvannyuma ng'obusungu bumpeddeko bajja nga bw'okiwulira gamba omukozi leero atabuse naye nga kale okukambula so si kirungi kuba twali ba mikwano nnyo nga naakajja nze nalyako nabo ku ssaniya emu nga tuli ba mukwano nnyo oba okitegeera naye ng'ate naawe mbabeera ennyo nabo ne baleeta akamanyiiro bakola batya ne ntandika okubeesalaasalako mpola awo ne bangamba nakyuka kale awo enkolagana n'ekendeeramuko buli omu n'atandika kuba bw'atyo nti oli mukozi nti ono mukama wange naye nga si bantu babi. E Uganda ewaffe eyo omukozi bafumba ennyama ne bagamba olye ebijanjaalo bafumba ebinyeebwa naye wano kye balya naawe ky'olyako ate ne bakusasula. Kale Abawarabu si babi naye lwakuba tubasiize erinnya ebbi nti Omuwarabu ayomba, Omuwarabu onyiriza ennyumba ye, buli kimu kinyirira. Babeerayo n'ensonga ezibayombya naddala nga ku byokulya. Osobola okulya ebintu omanyi okulya kubaluma nnyo. Najja nakusanga tebaagala kulya buli ssaawa nakusanga omumwa gwenyeenya buli ssaawa omumwa gwenyeenya lya nga takulaba. Naye bw'anakulaba nga omumwa gwenyeenya bw'anakulaba nga omumwa gwenyeenya ajja kusiimuuza n'ewatukula ajja gamba olya nnyo. Gezaako okulya nga weekweka si buli ssaawa akulabe ng'olya. Oba okitegeera. Naye tuyige Omuwalabu, tuyige embeera zaabwe naddala nga wakajja mu kiyumba egyo emyezi 3 egisooka. Manya nti wano emmere eri etya, ebyokusula birungi, omusaala bansasula bulungi, emirimu giri gitya. Bw'olaba nga tobisobola mu egyo emyezi 3, mugambe mukama wa Asimu sijja kusobolawo munzizeeyo ku woofiisi. Bw'aba muntu ajja kubuuza kiki ekigaanye, omunnyonnyola kino bwe kiti ne bwe kiti era akyusaamu n'agamba kale kankole bwonti ne bwonti. Oyo ategeera ayagala omukozi era abasinga bategeera. Ennamba esinga kuba nze nina abakozi bangi Bannayuganda abalala naye ng'olaba nti embeera buli omu gy'alimu si y'embi ekanga ate okusinziira ku kifaananyi ekibeera ku media biki biki abaana boogera ebintu bingi naye nga tuleke kitusiiga kifaananyi kibi eno gye tujja ekikumi abaana bakyajja bayitirivu okukola tuleke kumalamu bantu maanyi nti Omuwarabu mubi. Omwana yenna ali e Uganda ng'omanyi oyagala okukola ng'osobola okukola bannange mujje mu Bawarabu mukole kuba basasula si balyazaamaanya. Mujje mukole mubeere n'empisa. Abaagala abasajja basigale e Uganda eno teri basajja. Eno kujja kukola kyokka.